politics, entertainment stories, current affairs, and exclusive interviews. Welcome. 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 On The Buzz UG with Melanz Mino, aka Fuller. Chikuti ewa miumiula ne ndoka chisimbe vivwe ne ndoka vivwe ne chiyoka chiwulira obujina ne chiwulira obujijinga chimekesa amanyo chiti ne chibuza aha abanda babantu tebawambibwa kakati sebo nyabo abakwatiwa bali ruddawa era babaterekawa ne chiwanga chimuya ne nyome ne njongera ne chinyinga ne chigamba kale tubulire jibali tubulira abana babantu babaterekawa era babanga ekiwamba tekirimu mu ggwanga n'okutulugunya abantu tekirimu mu ggwanga muno kiki ekiriwo era twagala abaana abo boogamba nti bakwatibwa tebawambibwa twagala otulaga amakomera mwe bali era twagala baleetebwe mu kkooti bawozesebwe nyabula maama nyabula nina obulumi ku mutima nina enyiiga ku mutima n'otunuulira omukazi omukulu myaka 7 ozadde ku baana Chichi, musayi kwe kutatambula bulungi obule mu kuvubu kaluto. Luna kusimba bivi, omusayi kutambule, oliokode mu kumagezo yogere kubiri mwensa. Nakazadde we gwanga omulamba, ozadde kubana, nova uno tuna mu kamera nongamba mu mugwanga temuli kiwamba abantu. Doza no maresti. Gwo mutale te kifo kyoli mu kivemu, mu bunambiro kivemu tukimanye te kitongole, te kini akisi bakikwate bakibwa abalunzi bente. Bachikwate bachiwa balunzi bente tuchimanye kirimu mulunzi wante ni mama gwe wangadia gwe ugwe ugwe eh obulumi tuli na mungi bamu kuwala atira mu musayi gw'abantu mwesi gwa uyo bamwokeza paso mubiri gwona kato yogera wote oyogera wote era noyo te bamu tulugunyiza twa fabricating twasize ko fudukala kogo mubiri okokuliko fudukala Mwe wakazi mwenze simanye. Na ye nina obulumi. Nina obulumi. Ati singena ningamba singa. Nchini. Wekuwa kukutukira maguru. Nchini kutukira maguru.